Mbalamusiza nnyo mwenna abali ku the updates online page nabagambye ngenda kukomawo ate ne hot update waliwo amawulire genjagala obbawa ensasagge mu kibiina kya NRM njagala bbawa update ya ensasagge mu kibiina kya NRM sharinga itamunno Mr Update nyingiddewo eri live yawedde kati njagala bbawa ensasagge era banemba bulira mazima abali ku the updates online page twabagamba nti Katonda wa people power teyebaka abasinga mwayite mukimanyi naye ndoza mugenze mukiwiti n'ensingako okusinziira gye tulaga sheyalinga itamunno enale mukaweddemu ekigitaasa kyokka kwe kuva mu bintu bino netabigendamu naye NRM muwandikawo NRM mukaweddemu Mr Update zino zengenda okubawa mwenna mugenda kugamba nti Mr Update ngali luno ebintu ebize bigwawo ebisinga byonna mujenga mungoberera nzize mbyogerako ebbanga lyonna n'abantu abamu tuzze tubalalika ne tubaga nti olaba kino kigudde kuono omanya nawe kijja kugwako olaba kino kigudde kuono omanya nawe singa onosalawo wegatte ne mwami Museveni nawe embeera egenda kubijjirira abantu abasinga nga balowooza nti basegirinya NRM bawalana mpalane titubawalana nti titubayinako obuzibu naye tuwalana bikolwa byammwe NRM yajja nefuna omusajja bamuyitanga Brian White ne bajja ne bamusomera ddiiru Namuga nti Brian White ngenda soka mbaviire eyo bwenti zijenga ntema mbatuukire ku musajja ayitibwa Big I mbatuukire ne ku musajja ayitibwa Asatu mu bbanga abiri ku nnyama bafuna Brian White ne bamusomera omuzannyo nga bamugamba nti Brian White gosobola okulwanyisa Kyagulanyi n'omusuula ku ttaka ne bamuwa assignment musajja atu Brian White otabalo nalutandikako n'enkola live ne muga nti Brian White bakuwadde akamba osala omuvule Kyagulanyi tomusobola bwana Brian White nakola live Brian White nanumba n'okunumba nagamba yo segirinya byayogera tabimanyi biki olwalero Brian White amaziga gakaba ensi yamubijjirira dda kati yatuse n'okweteekako ebirwadde byatalwala parliament yamuyise ne mugaja ngobeka ensonga zonnyonnyola natukogamba nyina lusazi nyina sukali nyina yetaddeko endwadde zonna nga tayagala genda mu kakiko ka parliament olwa allegations ezibaddewo ekyo tetubeera happy nga bituse ku bannaffe naye abantu bano ekisinga okunnuma tubabuusa ng'embeera tennatabuka tubabuusa ng'embeera tennatabuka ne balemwa okubeera nga bawuliriza kye tubagamba kakali munnaye tuba tukyalayo Brian White omulimu gumulemeredde buli wagenda bamutwala kaguddeyo afunye ebizibu twabagamba Kyagulanyi God sent tewali muntu yenna alwanyisa Kyagulanyi n'abeera successful buli muntu yenna alwanyisa Kyagulanyi nze simanyi Kyagulanyi kyaliko lwakuba mwe bantu mwerabira bali wano ku the updates online page omusajja eyayagala alwanyisa oluyimba lw'engule gwe bayita Pastor Sempa mubadde mukimanyi nti yagweddalu yatabuka omutwe yagweddalu Pastor Sempa yagweddalu Pastor no wa Fanero Church yayagala alumbe ku people power ye yakiwulirako yagenda okula Sunday yasooka obutebe bwe maaso bwali bwerere Sunday eyokubiri line eyokubiri nayo negenda pakalo yetonda kati munaye bona webalemwa nga bajja bawufuna omusajja babuyita Big I nga baga Big I nti kati Brian White nga bwalemeddwa ate ngo badde obeera naye kakati amaanyi katuga wadde gwe Big I atandise olubango akozewo n'enteekateekaawo ngenda gende magere Kyagulanyi alina okugamba kuba wagizi be nzire mu nnyimbe lwaki bankuba obutebe nitumugamba Big I Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu agambe kuba wagiza atya ngenda magere oba byakomawa ebyo pressure yamusukkako musajja atulakivaamu Big I aba akyakaaba ne zijja zireeta musajja wa Kabaka Asatu mu bbanga abiri ku nnyama ng'amaze okuwulira amaziga agali eno gonna onaakaaba oli akaaba ate NRM wajja omusajja ayitibwa Balamu abo bonna yabakwata obwongo bambi basajja batwakozesa obutamanya bwabwe because akimanyi kakati Asatu mu bbanga abiri ku nnyama
taina yadde n'oluyimba n'olumu. Big I bombuuza nti why tubulireyo oluyimba lw'olumu wali oyimbye taina luyimba lwonna lwasobola kugamba nti nayimba luno. Kakati tukyali awo Big I embere mutabukide ne zireeta abiri mu bbanga asatu ku nnyama yeewanyawo nga bwagudde mu bintu nga bwali presidential advisor nga bwali ki mu mazima ga Katonda mu ggulu. Twabagamba nti Katonda wa people power teyebaka buli muntu yenna ayagala okuyimirira mu kkubo lya people power n'ali ekiikamu. Katonda yamanyi bw'amutakkuluza, Katonda yamanyi bw'amuteeka mu mbeera enzibu. Ffe kye tukola ffe twesirikira bwesirikizi people power mutumanyi tuli bantu bagonvu nnyo. Ffe tukola byaffe bigenda mu maaso era entalo zonna ze mulaba mu kibiina kya NRM bo bennyini be beerwanyisa bokka within the party beerwanyisa bokka nga sifa abalwana nabo. Hai munaye tuba tukyali awo asatu mu bbanga abiri ku nnyama embeera emutabuseeko. Tuba tukyali awo asatu mu bbanga abiri ku nnyama asatu mu bbanga abiri ku nnyama embeera emutabuseeko. Owente 5 ne yeegattayo ng'owulidde embeera ebyeri. Mbabuulira mazima ate bwe banaaba batwala owente 5 nga kaguddeyo ate mugenda na kutya. Ono wente 5 ye ate emisinde gye bagenda okumutwala Mr. 5 Cows. Oyo ye emisinde gye bagenda okumutwala because obalengera bwe batambula olabako fuudu ani bonna tewali ayagala munne. Bonna tewali ayagala munne. Fuudu tayagala Mr. 5 Cows. 5 Cows ne tayagala fuudu. Ate bonna batambulira wamu. Kati olutalo olugenda okusituka Mr. 5 Cows. 5 Cows olutalo olugenda okusituka nalwo mulugenda kuluwulira. Twabagamba nti buli muntu yenna eyeyawula ku people power oba buli muntu yenna ayagadde alwanyise people power tewali muntu n'omu survivinze. Tosobola kulwanyisa people power no survivinga. Mbabuulira mazima kino mukijja ku the update so 9 page. Ate nze abantu bano bonna mbabuulira nga bonna batuvuddeko abamu bagenze beegasse eri n'omugamba nti eri gye weegasse bagenda kukwaniriza lunaku lusooka. Naye Museveni mugezi nnyo. Bano abantu abatwawukanako ne bagenda ne beegatta eri mu NRM abaaniriza olunaku olusooka amuwa amatooke n'ennyama. Olwokubiri n'akyusaamu enva n'aleeta ku mukene n'amatooke agenda afunza. Ogenda okulaba omuntu eyali ali amatooke n'ennyama bakuzizza ku mukene, buva ku mukene ne bakuzza ku binyeebwa, buva ku binyeebwa ne bakuzza ku mmere nga nnuma nga tekulinva. Oluva ku mmere ennuma okutalinva nga n'emmere yennyini okutalinva naye eggwawo ng'osigala mu bbanga. Bw'atyo omwami Museveni ze yutha buli muntu yenna alina gw'akozesa amusulawo. Sheyalinga live video eno. Olwaleero kisobola okukwewuunyisa amazima ga Katonda mu ggulu nti Big I akaaba. Lwaki ndeese live ya update ya Big I? Kino sandi kibagambye because oba yajjeewo essimu yange mbadde ndi awo nga nkubira akasimu. Mr. Update munnange bangoba mu nnyumba njagala kunkolerayo ka live munnange ngonze abantu ba people power banyambe. Ne mugamba nti oyina ekikyamu gwe yayimirira mu people power n'oyagala ogisuule ku ttaka. Nenkulabula nze kanyirabula Big I ne mulabula because Big I ava wano kawempe. Sharing live video eno njagala batuukira ku bigawo byengambye Big I. Njagala babuulira abantu bano bazze batomera ng'omusajja abatomeza nebbo ne batamanya. Abantu bangi batomeza omusajja Samu Omala bamukozesa ensobi. Omala yaddawa. Grace tuli agumanawe yaddawa. Andrew Soroweni yaddawa. Omusajja gwe bayita Abdallah Kitatta ali mu kkomera n'okumutabagaana. Bova ku Abdallah Kitatta n'otunulira omusajja gwe bayita Siraje Bakaleke yaddawa. Abo bonna baaliro yonnye wa mwami Museveni. Naye ggwe n'otagoberera bantu abo bonna nti mwami Museveni y'abantu akozesa bakozese n'abasuula naawe n'ogamba nti komujoyininge. Kati ate mujja mutukaabirira. Kati mbadde ndi awo nga Big I zibadde saa 12 nga nfuna akasimu alo njebaleko sebo Mr. Update koze kali nawe jebali. Ono musajja wo Big I ne mugamba wali obadde ndi musajja wange. Ono ekigambo ekyo kinyiziza nnyo sandikoze live eno naye ngambye ono musajja wo Big I ne mugamba wali obadde ndi musajja wange. Munna embeera yantabuseeko segirinya saawuliriza bigambo byo. Saawuliriza bigambo byo Mr. Update saawuliriza bigambo byo naye embeera Mr. Update entabuseeko mbadde nsaba n'owokusula sirina.
onkolereyo ko ka live kubanga munaye abantu bo batera nnyo okuyamba mugambye Big Eye amazima ga Katonda mu ggulu kubi wayagala tutuuseko n'ebigambo biwayogera okujjako ng'otambudde ng'otambuza mavivi okuva ku State Square paka Magere ng'otambuza mavivi n'ogenda ne weetondera principle ne weetondera ne people power fraternity awo osanga tunakuddiramu ayina tambuza mavivi mugaye vane ku simu yange ne mujjako so sandize na live eno nenzize naye specifically lwekyo nti omusajja ngoyo taswala asobola okujja nakubira Mr. Update esimu ku bigambo byobadde oyogera ng'ate mwagamba muline na nyini sente bwe mwagenda mwena ali mwagamba muline na nyini sente yakola sente mwasembayo wano nga muline Balamu ne King Michael nga muli mukulya ne mugatulidde tukuse tuwomeddwa musajja yatuwadde ente zange bazimpadde biki Big Eye tunde ente ofune wosula tunde ente era mugambye nti nkwegayiridde bwana Big Eye tunde ente ofune wosula ogamba bakuwente ogambye bakuwente tunde ente osule wosula nanga Mr. Update ente nafunako kiwato ne mubuze kiwato kyeki anti munaye Balamu buli kakadde atwalako emitwalo 5 buli kakadde atwalako emitwalo 5 batandise bobe nyini okweyogerera ebyama byabwe mu NRM abasajja omupiira gubatuddemu Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu yongeza omuliro tozikiza abasajja bayidde Mr. Update sanyu lyempulira ng'omusajja Big Eye anoonya mbu mukolereyo live ansasazza nnyo tewali kintu kinyiiziza ate ne kinsasa kuŋŋamba mbu ono musajja wo Big Eye mugambye wali obadde ddi musajja wange kati obudde buno atuuse bamugoba mu nnyumba talina waakusula atandise okubeera ng'anoonya ba Mr. Update ate baabadde alwanyisa bagwe ku ttaka batandise okubeera ng'alwanyisa naye Big Eye kino si kigambye bw'obadde onkubidde akasimu naye Mr. Update kankigambe nyina wana akafumbiro kange Mr. Update nange nali nsuzeko mu fumbiro nkuwadde akafumbiro jangu webake naye ate nankuwa weeks nga 2 mu kafumbiro kano nkuwa weeks 2 because ngenda kujjamu amanda nga fulumye ngenda kujjamu esigiringi fulumye mba nkuwa weeks 2 bwana Big Eye weeks 2 bwe ziggwako ng'effumbiro olimpa mmanyi Mr. Update mummanyi nyina omutima ogulumirirwa nyina omutima ogulumirirwa nkuwadde effumbiro naye ndikuwa weeks 2 zokka bwe ziggwako because kati manya amanda ngenda kubanga kuumira bweru esigiri ngenda kubanzi kuumira bweru weeks 2 zenkuwa wali sikigambye naye kati wano kankigambye ku live kubanga manyi nti kwoli yadde wano sikulaba nekimanyi kwoli mu fake account bane sandirabisiza Big Eye ono naye yayagala atuyingiremu atuteeke ku ttaka ate nga tasobola abasajja bonna balabula ne baga Mwai Museveni akuwa akambo osala omuvule goberera ku bantu Mwai Museveni bazaabeera nabo yabeera ne Siraje bakaleke n'abakozesa n'abasuula n'akozesa Abdallah Kitatta n'amusuula n'akozesa Grace Tuyaguma nawe n'amusuula n'akozesa Andrew Soroweni n'amusuula n'akozesa Kayihura n'amusuula gwe atayiga wabaaki era osigala ng'okyegatta n'abo abasajja ate n'osigala ng'oyogera ebigambo bingi nnyo ate n'omala n'ojjango n'onya Mr. Update nti akuyambe gwe muntu kigwa abataswala n'olwekyo abasajja abo omukama Katonda ono ffe gwe tusaba yekka yayanukula essaala zaffe munenga Big Eye yeegayirira nga nti Mr. Update Mr. Update munange nkwegayiridde noonya waakusula mugambye bwe mankuwa effumbiro ndikuwa weeks 2 zokka weeks 2 olugwako mba neetaaga effumbiro lyange weeks 2 weeks 2 mba neetaaga effumbiro lyange mwebe nyini mwagamba mulire na nyini sente abayambe bakuwente tunde ente wagaba kuwadde ente era olumu wakola ne live n'ogamba Sagirinya ayingirira ente za Falaika ayagala zibba gwe nyini Big Eye wayogera nga mulire King Michael ne mugaa Sagirinya ente zaffe zamulumye alabika ayagala twala ente zaffe kintu ekyo kyanyiiza nnyo nga kayate mumana mugamba omusajja teyabawa nte yabawa kiwato nembuuza nti ekiwato kye kinti buli kakadde atemako emitwalo 55 buli kakadde atemako emitwalo 55 ate mumaze munoonya Mr. Update nti abayambi Big Eye eyakwalula esiiridde okalya ddakadda dda oye Mwami Museveni era ndi musanyufu nnyo sisanyukangako ku Mwami Museveni naye Mwami Museveni olero kamwebazeemu Mr. Update kino sikikolangako kannebazeko Mwami Museveni weebale kulabisa abasajja bano n'omala n'obasuula nabalabula Mr. Update ne mbaga omusajja gwe mwegaseeko is a user kamiliyoni akyuka ne bagaana ne bawunzika nga bazze ewuwo weebale nnyo weebale ddala kulabisa abasajja Mwami Museveni katukwebazeeko olwaleero
mwe mulowooza mukyala Ndoddo yaddawa mukyamulabako embera ya mubijjirira dda abantu bonna abagatta ku NRM ne boogera ebigambo nga bingi nnyo Mwai Museveni alina bw'aba panishinga mukyala Ndoddo ntegeeza mukyala Kabina mukyala Kusaasira mulowooza yaddawa embera ya mubijjirira dda nakyo be yasooka n'abeegaana nti abo sibamanyi bw'abeegaana Catherine Kusaasira ebizu byafunye okuva yayingira NRM tobirabanga mubadde mukimanyi nti n'emmotoka yennyini baamala abasajja badde Bosco musajja nnyo bw'amala okuwa Catherine Kusaasira emmotoka ate n'ayungula aba URA nti emmotoka eyo teyawa musolo emmotoka mbadde mukimanyi nti baagikwata dda ewali ambulance yange Mr. Update eri ku yadi Nakawa we wali n'emmotoka ya Catherine Kusaasira baagikwata dda oyo Mwai Museveni omutuufu Mwai Museveni weebale nnyo abasajja bano okubeera nga obakozeeko weebalire ddala weebale nnyo sajja abo okubeera nga obakozeeko emmotoka Mr. Update nga ndajana wano nti bana ambulance bagite ambulance weeri n'emmotoka baagikwata dda Mwai Museveni bwe yamala ogiwa Catherine Kusaasira ate n'ayungula aba URA n'abaga nti emmotoka eyo teyawa musolo kakati Kusaasira ng'abuuza nti ate emmotoka muzeeyi gye yampa ate ebeera atya nga teyawa musolo nga baga nti ffe twakuwa emmotoka naye ng'ebyemisolo gw'olina ebyesasulira kati n'abuuza ate gye mbadde enfuga nejja mu mikono gyange ate ngisasulira nti omusolo gw'obadde okimanyi nti ewali ambulance n'emmotoka weeri information is power ekyo manyi temukimanyi Mwami Museveni is a user kastamala okukozesa n'akugjamu kasupu konna ng'asula bino byandibadde byakulabirako eri abantu bonna abawunzika abasuubira okwegatta ku kibiina kya NRM kati musajja watu 5 cows mulengera yepika ayogera kino ayogera kiri yepika naye 5 cows emisinde gye bagenda okumutwala mbabuulira mazima I predict mujjukire Mr. Update olunaku olwaleero essaawa muzimakinge obutikitiki mu bumakinge 5 cows tagenda kuweza myezi 3 nga tannaba kwegayirira bannange saamanya bannange munsonyiwe saamanya bannange mwandibadde munsaasira kino nkibabuulira it's just a matter of time ng'otandika okuwulira amaziga g'abantu bino mbyogera wano mu makinge eddakiika mu makinge n'essaawa nja kudda wano nkolera live mbagambe nti mu mazima ga Katonda mu ggulu kakati ekiriwo ne 5 cows atandise okulajana tayinza butalajanya Mwai Museveni bwatyo bwakola kasamala okujja mu kafuse n'alaba ng'ensi yonna ekukyaye n'akulabisa ng'akuta Mwai Museveni alinga mukazi mubi oba omukwanira mu nzikiza ng'agamba atudde wano mu ttaala w'abalina tulabira ate oba onjagala lwaki ate oyagala tubeere mu nzikiza Mwai Museveni bwatyo bwali bano bonna abalabisiza kyovala nze mwebaza okubeera ng'alabisiza nnyo abantu abo lwaki nkozera live eno nti gwe omuntu asuubira okuva ku struggle weegatte ku kibiina kya NRM manya nti eri gy'olaga omuliro gwokya kawero kamwogenda kafuna lunaku lusooka ennaku ezigenda okuddako gagenda kubeera maziga mmereere na kulaajana kakati munnange mbadde nkyabanyumiza jo sajja wa kabaka asatu mu bbanga 2 ku nnyama kati gaakabaga akomba bannange saamanya naye bwe yalinga ayogera 3 mu bbanga 2 ku nnyama yogera ebigambo bingi nnyo naganze bombocrat 3 mu bbanga 2 ku nnyama biki n'alowooza nti atuuse gye bajjula kumbe yagenda bugenzi gye bategula saaniiko buli muntu yenna agenda mu NRM njagala embeera eyo girozeeko ate Mwai Museveni kino atuyambye abantu bonna basala eddiiro ne bagenda ne bamwegattako kaabakola ebyo byonna bayige kubanga bw'otayiganga ekintu bakikoze munno nawe n'osigalanga naawe ogamba nange ngenze mbabuulira mazima ekyo Mwai Museveni kyakola tumwebaza okubeera ng'alabisa abantu abo twabagamba Kyagulanyi God sent Kyagulanyi buteri muntu amulwanyisa n'asavayivinga mwe mumpeeyo omuntu omu nti ono yalwanyisa Kyagulanyi n'asavayivinga aba basajja bakoze buli kintu kyonna okulabanga bagezaako okusanyawo people power bagimette enziro naye ebintu biganye kakati mwe temwebuuza mumanyi bantu mwe mwerabira omusajja ow'emisumaali gwe baakuba emisumaali mu ngalo yaddawa mwali mwebuuzizaako omusajja ow'emisumaali gye yadda bwekyo nakyo baali bakireese nabbalamu ye yabifumbafumba ne bebekulu kati people power okugigonza tufuneyo omusajja awo tumwambaza akakofiira tumukuba emisumaali mu ngalo tulage nti people power ye yakikoze
era people power tusigala nga tukyali bamanyi abantu ne babuuka nti ebyo be babyepangira bo bennyini kati oboyo yaddawa ne baakoze sonzo kusanga basula because nasembayo okumanya nga Bambi Musajja twengalo zivunda engalo nga zivunda anonya bala mutamulaba anonya Bebekulu tamulaba engalo nga zivunda ndoza ne bamutisa Musajja wattu yasirika era mbega irida bali ku the update so 9 page abamanyi Muganda wa foyo go bakuba emisumali mu ngalo nga bamuwaddeyo obusente Musajja wattu nkyayino ne people power abamumanyi gyali mu munzigire kubanga munonya mvubuka yali abeera wali Kalerwe ne bavubuka banne bangambye twasemba okumanya Mr Update ng'omusajja engalo zivunda emission olwaggo obusente bwamuwaayo obwasooka tebamwongera mujjukire bayagenda mu ddwaliro Mulago Kasule Lumumba ne tiimu ne bajja ne bamukimawo ne bamutwala oba Kaleyo gye bamutwala ate ne bamala tebamujjanjabisa kati Bambi Musajja tubangambye engalo zivunda naye gyali tasobola kwogera kati munoonyo oyo naye nja muleeta live mbabulira mazima twongere okulabisa abasajja abo kikyembalaga ti buli muntu yenna ayagadde okubeera nga alwanyisa people power oba akozesebwa okulwanyisa people power tewali muntu yenna asurvivinze tewali muntu yenna asurvivinze buli olwanyisa people power oba weesuula wekka gano maanyi g'abantu Kyagulanyi God sent aliko amaanyi ameekusifu fenna ge tutalaba kyofuna buli amulwanyisa agwa wali kakati munnange asatu mu bbanga abiri ku nnyama alikundiri alajana bannange amagulu bagamenye ate bana abasajja ba poliisi mwe muduulira omusajja amaze omumenya amagulu kale mugamba nti agabadde gamenye kadda bamukubye Musajja wattu asatu mu bbanga abiri ku nnyama awoza ndi presidential advisor bannange temukuba ndi presidential advisor Mwami Museveni yennyini nzo kusanga ate yawendudde abakubye presidential advisor we asatu mu bbanga abiri ku nnyama naye kati ali maziga akaaba kati ku menu betubulayo kaaba kubulako 5 cows oyo budde bonna anytime from now 5 cows amaziga atandika okulugusa anytime from now food figure oyo naye budde bonna mukyala Ndoddo oyo ye naye ali maziga akaaba kubandoza mulaba n'omuliro kati yagusala Brian White yamaziga ye yagatandika dda alajana agamba samanya sajja bankozesa basajja bantomeza agoge bayita amaanyi g'abantu nenge abantu bano buli baba mbalabula nnyo mbabuusa nnyo ne bagaba bannange wano otomera abantu abo baba bagenda nga batandika okwekulukunya kwenale mufe tubalaba mangu ne mutandika omugamba wano otomera muganda ffe teweegatta eri otomera bw'amala okutuuka eri n'atomera ng'atatandika okwegayirira mujjukira Asani Ndugga namugambako ne muga Asani Ndugga abasajja bakutomeza tobeegattako Asani Ndugga ayingidde n'aleemu atuuse eri ayimbye n'akayimba awo muzeeyi byateredde muzeeyi oli wakabinnyo Asani Ndugga point of departure yava Kololo Kololo bamutadde ku listi y'abayimbi Bebekulu bwe yatuuka okusasula yagamba nti Asani Ndugga tukusasula oyina nnyimba ki timunange wantaddeko ku listi erinnya liri nalirazawo erinnya liri nalirazaa abamawulire alisaakolinga Bebekulu ng'aga erinnya lyo twalitaddeko mu nsobi musajja tubamaze omulabisa bamaze omwambula agambye nga bwe yatuuse mu luwombo Segirinya mundaba bubi Segirinya muntunuulira bubi olw'okuba natuuse omugaati gye guli yawunzika Asani Ndugga naye ebintu bimuddugaaliridde naye nga naye namulabula ne mugaa nti bwana Asani Ndugga eyo gy'ogenze bagenda kukulabisa bulabisa yawunzika akaabye sajja amala omwefuulira Bebekulu amujereze mbu talina na nnyimba musajja atu bwe yaveeyo yadde agamba nti ate kati byayonoonese eyali ayimbye byateredde n'akyusa byayonoonese Mwami Museveni bw'atyo bw'akola abantu bonna ye yeewayo ye bamuyita Mr Kulabisa ate olumala okukulabisa ng'ataakusuula nga ne public eno tekyakwagala tulina omusajja Ronald Mayinja yayina amaanyi ge ng'ensi eyagala Ronald Mayinja bamutomeza tandikawo ekibiina Fuluzi for all for Fuluzi mbukigenda kuba kituna ntula mbunga kiwola abakyala ssente ne tumugamba Fuluzi for all for Fuluzi okireeta kati bwana Ronald Mayinja chogafu all for Fuluzi for all kati olabye nti kikola Ronald Mayinja ngagamba temunyingirira ntandisewo all for Fuluzi for all kuyamba abantu bange kwekulaakulanya Ronald Mayinja okuva olwo musajja atu kati atambula ne element ne mu Uganda oyinza okugamba taliimu waliwo omuntu omwange nti waayise Segirinya omusajja yaddawo Mayinja
mayinja bambi musajjatu atambula kirona bwankuba kati yoyo omuntu golaba enkuba ngemuggwerako ekire enkuba etonnya noga nti omusajja ono ekire enkuba gweri mukuba ng'atambula kiki omusajja ng'enkuba emuggwerako kumbe musajja wattu tasobola kutambula misana mu bantu ayina kutambula nga either enkuba etonnya oba kiro abo bonna mwami Museveni yagenze abonuuna n'abaswaza n'abajjako abantu bantu kasamala okuddukako ng'akuta because ye takusika nti akwagala nedda mwami Museveni ye ebigendererwa bye kulabisa ye kasitamala okukulabisa ng'akuta kyova olaba omuntu ye nkubuulira omuntu yenna yegatta ku mwami Museveni ng'avudde mu struggle gw'omuwa buwi time dakiika ntono nnyo aba agenda kuwoloma kati basajja babeera batuwolomera ku TV otaddeko TV osuubira okulaba ebintu ebyenkulaakulana ogenda okulaba Brian White awoloma oba okyali awo Brian White akyawoloma amaziga tegannakala Big Eye ng'awoloma oba okyali awo Big Eye amaziga tegannakala ogenda okulaba Catherine Kusasira ng'awoloma oba okyali awo kakati tiimu kuwoloma tiimu kuwoloma katulinawo omuwolomi omupya 3 mu bbanga 2 ku nnyama agambye nakubiddwa nga ndi presidential advisor bali abasirikale tebayinza kuba muntu nga bamanyi nti presidential advisor yabadde order from above nti oyo mukube ne bakuba sajjatu kati awoloma kakati munange ate presidential advisor ati golowooza nti bano bobigamba bo tebamanyi nti toli kwana chowe bwe yafulumya listi eyaba presidential advisor abo tebaaliko beyita bweyisi nolwekyo ekintu kino kibeera ekyokuyiga eri abantu bonna tukooye okutuwolomera mulekeraawo tuwolomera tukooye okutuwolomera buli budde mulinda bintu byamakulu ono najjanga awoloma era banaatera okukola ya association yaabwe Uganda Kuwoloma Association munaatera okugiraba Uganda Kuwoloma Association president wa Uganda Kuwoloma Association sofa tulinawo Big Eye vice president wa Uganda Kuwoloma Association awozaawo ndooza Brian White ono ne Big Eye balwanira ennamba emu Brian White ne Big Eye balwanira ennamba emu ani muwolomyi asinga munne kakati Brian White bayamyuka ba Big Eye yamyuka because kati abo be bakyali abawolomyi abekyasa kino Uganda Kuwoloma Association omujja n'ogattamu Asani Ndugga naye ali mu kirabu eyo Uganda Kuwoloma Association nojja kati 3 mu bbanga 2 ku nnyama naye yagiyingidde Uganda Kuwoloma Association tukooyo tuwolomera Kastoria ne sitaani notaliisa kompanvu ebyo byebiddako kati omuntu agenda okujoininga Uganda Kuwoloma Association mu bbanga eritali lyawala bamuyita Mr 5 Cows budde bonna ajoininga Uganda Kuwoloma Association oyo just lutemya lwaliiso Uganda Kuwoloma Association DJ Michael naye ali omwo mutuwolomera ate mugenda mwewaana tukooyo okutuwolomera eggwanga mwe musinza n'okubeera nga muliteekako ekisiraani buli budde twagala tukaaba amaziga ag'ensonga nga tufiiriddwa abaana baffe abattibwa nga tufiiriddwa abantu baffe abatalina musango naye muba mukyakaaba amaziga ag'ensonga n'olaba ono tateka kati sinawo ensula enju yange bagiwamba kakati akamotoka ntambuza bigere twakutumayo mu NRM twakutumayo waliwo eyakutuma bwe mba mugenda mwewaana bwe mutuuka eri ne mutandika otuwolomera tukooye okutuwolomera mulekerawo tukungula twagala tukaaba amaziga ag'ensonga okukaaba amaziga si kibi naye amaziga kasagabanga ga nsonga ne tukooye amaziga saalidde kyaggulo abasajja kati Bigaya agamba mbu yalina music we yenna mbu yasaanawo mbu yenna yasaanawo olwa yajoininga NRM music kigwe wayina nyimba kize wayina nena yagamba nange nayina nyimba zange kakati bwe najoininga NRM n'omubuuza nyimba kize wayina nolwekyo aba 5 Cows budde bonna agenda kujoininga Uganda Kuwoloma Association Food Figure budde bonna agenda kujoininga Uganda Kuwoloma Association si papa
budde bonna agenda kujoininga Uganda Quorum Association ekiri mu NRM kyokya ekyo kitegeeza ki mwabali ku the updates online page tuina kuongera mu maanyi omulabe wo kasitolengera nga batandise okulwanagana kabaka weddemu chokola ne mweno neno mu people power waliwo abali batandise okubireeta okusojja bannaabwe Honorable Kyagulanyi naga ekyo nakitereezo Honorable Kyagulanyi era kati feno mu people power tuli mu celebrations katuse kabusesi bali baba tuwolomera nga ffe tuseka tugenda maaso baba woloma nga ffe tuli ku village to village mobilization nga tuli ku village to village mobilization awo kati wena ekyo kyokka kye nali nonya Mr Update nti omulabe wo kasitata andika yo yenyini okutandika nga beerumaluma kabaka weddemu kakati asatu mu bbanga abiri ku nnyama alajana munange njagala okulaba musajja eyampa bwa presidential advisor Mwai Museveni tayagala kumanya asatu mu bbanga abiri ku nnyama alajana musajja watu bamugamba abagamba mwamenya amagulu bamugamba badde oyina kumu ate twamenye kuliwa badasabambi ne musajja atu n'omudulire ennaku emaze n'enkwata nenge ekinkozesa live eno kibadde kya big maaso kwe kungamba nti Mr Update bango ba mu nyumba nkolerayo ka live toswala musajja watu onzo okujja wa Mr Update onzo okujja wa Mr Update mbwa kolerayo ka live mbu tumufuneyo ka room awo kamu atekemo mbwe bikunta bye yebake mugambye nedda sebo naye kye ngendo kuwa ngenda kyogerera ku live bwe mugambye si kimugambye kye ngenda muwa so kye muwadde efumbiro ndi muwadde efumbiro ndi muwadde naye ndi muwa weeks 2 nkuwadde efumbiro weeks 2 bwe ziggwako Mr Update efumbiro ndietaaga because tugenda kujjamu amanda tujjemu esigi tubiteeke ebweru nolwekyo badde ndi awo sebo ngere atandika tuyina ensonga nkulu nnyo tuyina abaana baffe abali mu struggle bakola emirimu nga gwolajana ojogamba nti ate nyamba Mr Update gwamanyira okuyamba akawunga ndabo katwala walala big maaso munno ali wana ali bubi talina kyakulya mugambye kyengendo kuwa ngenda kukyogerera ku live kati muna ekyenkuwadde kyekyo kyenkuwadde kyekyo wadde efumbiro naye ndi kuwadde weeks 2 kuba Mr Update nange nyina byengendo sengulamu fe tulina mutima mubi twagaliza munno omuwe efumbiro n'agiranga abeerawo banga bwe liggwako n'avaamu lwekyo big maaso ekyo kyenkuwadde because wayagala okwata ejjirita osale omuvule twakulabula ne gamba okwata ejjirita osale omuvule bwana big maaso okwata ejjirita osale omuvule Kyagulanyi muvule people power muvule Kyagulanyi ali blessed tewali mbagambye tewali muntu yenna amulwanyisa n'asurvivinga mu mumpeeyo omu buli muntu yenna amulwanyisa awunzika ali ku ttaka okumanya Kyagulanyi God sent mbabulira mazima bali ku the updates online page lwe lunaku lwe yakwata sente milioni 20 n'azizaayo mu parliament y'eggwanga Uganda naga nti milioni 2 zino nziganye zanguzi Kadaga namugamba ogenagena mu disciplinary committee fe ne tulaza ne Kyagulanyi n'alaza wayite banga tono nnyo nga Kadaga yalajana nange ngenda kujoininga people power ate mwami Museveni bwe yamala okulabisa ababaka bonna nabaga kati ekiriwo mu kimanyi sente mwenda zimuzizzeeyo ng'amaze okubalabisa oyo musajja bw'atyo bw'akola alabisa bulabisa naye abantu ne batabuuka nolaba omuntu n'omugamba munnaye bagenda bakulabisa bakuwonoona omusajja agenda ko oli n'awunzika ng'agenzeeyo amaziga agagenda ofubutuka mu 5 cows agamaziga temugenda galaba kuwalala wonna ekisookera ddala ente ze bamugamba nti bazimuwadde oyo singa bamuwente kwoyo talina njawulo na Mr Update tasobola kufuna kintu n'akikweka kiringa nze Mr Update bwefuna ekintu nga bagabane kino twakifunye kakadde Mr 5 cows n'afuna ente singa tazikoleranga na live singa agendayo n'akamanga tulaba singa agendayo n'akamanga tulaba ente bambi musajja atwalogoota nandogootane waliwo naye bwe nakola survey ente ze bamuwa manyize Mr Update eri ekaddugala tuyina ente zaffe ze twalundanga okwata empumumpu n'ogiteekamu obuti 3 akamu okassa wano mu maaso n'obuti 2 n'obutunga emabega n'ogiwummuzaawo wansi musajja atu ze ente ze bamuwa nte y'abato gye bamuwa olw'ente ezo ze twazanyisanga eyo ekaddugala ewaffe Mr Update ofuna empumumpu n'ofumitamu eno akati mu maaso kamu n'eno obuti 2
mabega zente musajja watundoza zibamuwa oyo naye alinga Mr Update singa bamuwente singa akamira na kula ivati akamira na kula ivati terishe bamuwa kati eri jali yekaza bwekaza laptop ze babawa nalindi awo nga banoonya muguzi none omusajja wa M7 ayina ki nolaba amaziga g'abantu abo bonna nga bakaye nawe nogamba kangene negatte ku Kuworoma Association nga jolago olengera wali abaworoma nawe nowunzika nga ogenze nawe oworome nolwekyo kakati asatu mu bbanga abiri ku nnyama alajana nolwekyo tukoya amaziga gammwe temutuworomera eggwanga tulina ebintu bingi nnyo ebyokulowoozaako tuli mukulaba nga tulwanyisa akalulu kano akali scientific Mwami Museveni kayagala okutegeka bye tuli mu kulowoozaako obudde buno tukoya amaziga gammwe ag'ekirogo eri mmwe mwetwalayo tewali yabatwala yakola ki yabatwala nolwekyo tubakooyo tukaabirira era kyekinkooseza live eno nti tukooyo okutukaabira twagala amaziga ag'ensonga naye amaziga tikakati sina nyumba wakusula enjuba ngobye ate kakati ente zange tebazimpadde ate bala mwente azawuzaamu entampadeko hafu ziralisira bankona hafu yente njiwulidde ku mulembe gwa NRM ti omuntu basobola muwente ate nagifunako hafu kati nawuliranga hafu yente neŋŋamba kati olyo bamuwente bala munaleeta ejjambiya n'agitemamu naga nti otwala kyemabega ntwala kya maaso kiki nze omuntu okufuna hafu nti omuntu bamuwadde ente n'afunako hafu nkiwulidde ku mulembe guno ogwa NRM nti waliyo ne hafu y'ente oyo nombuuza nti wa ente ze bakuwaziriwa nti ate ente nagifuna namba balamu yasigazaako hafu nange nensigazaako hafu ze simanyi nti waliyo ne hafu y'ente mbirabidde wano bane Katonda ono bannayayongera otuwangaza tulabye ebinene bannange tulabye ebinene mu Uganda wano nolwekyo tukooye okutuwolomera tukooye buli budde muwoloma tulina bingi nnyo kati ebyokulowoozaako twagala kulowooza ku Uganda ey'enkya nga Kyagulanyi president egenda kubeera etya twagala kulowooza akaluka nakali scientific tugenda kalwanyisa tutya tugende mu nkola yaffe eri eyalaale bye tuli mu kulowoozaako naye tukooye amaziga ag'ekirogo ge mujjanga mutukabira buli budde ate kakati ente yange bagitutte ate kakati onaagize bwati sharing live video eno mwenna abaliko mbasabe mu sharing omulundi gumu information is power eno information bwogisharinga noli abadde asuubira okugenda ewa Mwami Museveni amanya nti teri kalungi ate era nga teri kalungi this is reality Mwami Museveni user customer okukozesa nga asuula customer okukozesa nga asuula batakyayagala kumanya kati abantu bono balina okukitegeera nti oli omusajja gwe mwegattako talina kyakwetaaza wabula ye olumala okukozesa ye nga asuula bw'amala okukozesa ye nga asuula bw'atyo bw'akola era abantu bonna bw'atyo bwazza balimbalimba olumala okukozesa tayagala kumanya biddako kati bamaze okukozesa oli tayagala kumanya biddako ojja otuwolomera ate munange tukooya amaziga gammwe ge mukaaba olw'ebyenfuna twagala amaziga agali alaali ofiiriddwa muntu wo eggwanga olengera ligudde mu nnyanga ge maziga ge twetaaga naye enjuba ngoba ate ente zange bazitutte ente nafunyeko kiwato ate emmere nalidde sakkuse mukaaba ebintu ebitali nayo kyovula tubakooye naye amaziga gokka genninda Mr Update kwolwo nja kwesiba n'ekisenso mu kiwato nga Mr 5 cows Mr 5 cows it's just a matter of time Mr 5 cows atandika okulajana agogoge ninze mbabuulira mazima kwolwo nja kwesiba n'ekisenso nja kwesiba n'ekisenso omusajja yewaana eno mmaze eno ndyanga mulimi bwafuna bamuwayo ku muceera awo n'ennyama naga eri nali sirya eno mpoomeddwa kwolwo nja kwesiba ekisenso ate nga kadde kokka bade simanyi Mr Update kwolwo bwe kinaaba simanyi kwolwo bwe kinaaba Mr 5 cows ng'alajana kwolwo nja kwesiba n'ekisenso
atenga budde bwokka wakati manyi kiri mu pipeline budde bonna batandika omusindikiriza genda 5 cows genda kubanga erigi yagenze era olwedde bali mu kulwanagana waliwo anzijukiza RDC w'ejjinja Eric Sakwa bamukozesa nalabula Eric Sakwa abantu bano bonna banage mu makinga ebigambo bya Mr Update bantu mwe mwerabira ebigambo bya Mr Update Eric Sakwa nga batandise omukozesa akubye musajja affe Pastor Muwanguzi Eric Sakwa nakola live ne mulabula ne muga nti Eric Sakwa ekigenda okuddira mwami Museveni ye kasamala okukosa tayagala kumanya biddako bagenda kufumula mu office eyo nga kewoze Eric Sakwa kiyakola nakola press conference nagamba Segirinya nonyo omutwe gwa Segirinya natekako ne timu ene Kawempe mbwenjigge wayite banga tono nnyo Eric Sakwa nga bamufumudde mu office Eric Sakwa bafuluma office nga Mr Update nyingira office eya public health Kampala district Eric Sakwa nga afuluma nze Mr Update nga amanyi g'abantu atega nyingiza office kati Eric Sakwa yegomba Mr Update nze nyina office yetayina obudde buno bangambye abeera omwo mu jjinja bwagenda bwasabiriza mu bantu awo bane mu mpeyo ku kyokulya omusajja nenga twamulabula ne muga nti speed zodduka nyingi nnyo bwe baali bamugoba Eric Sakwa bamusula busituzo mulala nakwata emikono n'omulala nakwata amagulu ne basuula eri mu lujja musajja wattu mu compound ne baleeta kufuru ne basibako kati ekifo ekyo bakijjuzaamu bakitadde mudda RDC omulala naye nga omusajja yakozesa amaanyi ku muganda waffe Pastor Muwanguzi namuyisa bubi nnyo namukuba ne tumulabula ne tumugamba Eric Sakwa amaanyi ng'okozesa mangi nnyo wali mu UPC ng'oli ku opposition bw'oba wagenda eri obuzibu buli eno bumanyi bantu waffe banyigirizibwa kati nga gwe bwoli eyo gwe omu ku bandi badde ate bawa abantu baffe eddembe n'ensi kubatulugunya naye omusajja oyo yakuba omusajja gwe bayita Pastor Muwanguzi beyond repair amazima ga Katonda ne tumulabula ne tumugamba nti Eric Sakwa budde bwonna Katonda waffe wa people power teyebaka ne tusabe essala zaffe Eric Sakwa bagoba dda taliddamu kufuna any government office taliddamu nze Mr Update nkeera bukezi walika computer bwenti office gye ndimu yammwe mwe mwagimpa maanyi g'abantu ovanga ku kintu nga maanyi g'abantu gega kikuwadde kitegeeza era maanyi g'abantu ge galina kikujjako kati amaanyi g'abantu aga gabaga kuwadde ekintu oba olina kwebeereramu n'okola ebintu ebituufu mu kiseera ekituufu oba ojja kumalako n'olwekyo abantu bano bonna bawoloma lwa nsonga Katonda alina bw'akola ebintu bye ayinza obutakusasulirawo ng'olina ky'okoze naye ni future n'akusasula ngalasatu mu bbanga 2 ku nnyama yayita kimanyi nti tukola olunaku nga bwe ruti ng'alaaja n'akaaba Ajabudu Nadduli sajja tuyajjanga nayogera ebigambo bannange akasaka Mwami Museveni yasinga Mwami Museveni Yesu wa Uganda Abudu Nadduli mu office bagoba dda Mwami Museveni yamugoba dda musajja twalaja nje bamuwero obwa RDC nabo buganye Ajabudu Nadduli yawunzika yesimbye okubwa chairman siwanu eruwero nabo ne babumumma nawumula musajja wattu ne bamutereza mu order yawumula Nadduli yagira bwati anyenya mutwe Mwami Museveni bwatyo kati abantu mwenna abagenda mu NRM nga musuubira yakalungi eri teri kantu konna abaliyo bakaaba owulira abali eri bakaaba ate ng'obuuza omulwadde yasuza atya otuuse mu wantu woogenze osanze bakaaba ate obabuuza omulwadde yasuza atya omanya afudde kati abantu abali eri bonna bakaaba nga naawe oveeno ng'oga naawe beegasseeko kyova olaba Mwami Museveni ekyo nkikwebazaamu weebale kulabisa bantu bano weebale kubalabisa ate genda maaso n'obalabisa ate genda maaso n'obakozesa nga bw'osuula eyo nkola ya Mwami Museveni walingawo omusajja bamuyitanga Agula Awoli mwabali wano muyinza okuba temwamuwulirako Agula Awoli oyo yali musajja nga wa opposition wa maanyi Mwami Museveni n'amulimbalimba Agula Awoli n'amuwa ekifo minisita ya ICT mwaka gumu olwamala n'agoba kabakumba masiko
gwe yazza mu kifo ekyo ekya ICT ng'agobye agula awoli kabakumba masiko yawunze kabamuwayiriza abbye emirongooti abbye kinabbye kiri abakumba masiko yalinga arrogant nnyo nga bw'atandika okwogera arrogance nga bwe mulabe yakibuule ne Franka tumwebaze because nze abantu bemanya balina arrogance Franka tumwebaze ne kibuule balina arrogance ne n'omukyala gwe bayita nkabakumba masiko bw'atyo bwe yali mwami Museveni bwe yamala okukozesa n'akozesa n'asuula bw'atyo bw'akola kati ate mmwe mujja mugenzeyo mukitegedde embeera eguddewo ate mumala mutuwolomera tukooye okuwoloma kwammwe tukooye okuwoloma kwammwe eri mugendayo mumanyi buli lwolya ne sitaani n'otaliisa fooko mpanvu awunziko omukono agukwatiddeyo ffe twakulira mbyalo Mr. Puleti nakulira mbyalo ne balina amaka agamu ge baatugamba ng'awo basezi teweggamawo tolyawo mmere kati gwe wennyini ogenze weggamye embasezi gwe wennyini ogenze olidde embasezi kikyosuubira bweba mugenze ne mulya mbasezi nga mumanyi ne mugenda ne mweggama mbasezi ng'enkuba etonnya nga mumanyi because ffe baatugamba nti awo basezi enkuba ne bweba etonnya tisse ekuggwerako naye ng'otuuse eka teweggamyewo mu basezi enjala ne bweba ekuluma oyitawo buyisi ne bagamba nti jangu tulye enkola ey'omukyalo ebeerayo jangu tulye tokyamawo n'olwekyo temuddamu tuwolomera mwe mwasalawo mugende mulye embasezi mwe mwasalawo mugende mweggama embasezi kati mujja muwoloma wowe ate enjuba gitwala Mr. Pudeti nyamba onkolereyo ka live embeera etabuse yede batayi nkuba mwakafaranyi Mr. Pudeti nga ndeese gwe tugenda okuyamba nga ye big maso Mr. Pudeti baddange Mr. Pudeti nedda tetujja kujogebwa bwe tutyo gena Mwai Museveni akuteke ku live ye gena Mwai Museveni akuteke ku live ye ofuna obuyambi genda ku live ya Mwai Museveni naye ayina page gye bayita bazzukulu genda ku page ya Mwai Museveni akuteke ku live ye bwana big maso nze no nganye akuteke ku live ye bakuwa obuyambi sina wakusula emotoka bagitutte enju egenda Mr. Pudeti nfa ne kujja kongo otambuza amavivi okuva ku State Square paka Magere awo tuyinza okuddiramu ne tugamba musajja ngeri gyatambuza amavivi naye watali ekyo tewali kuzikiza mwasala omulye ne sitaani nga muliisa ngalo sitaani bwaba balya naliye oliisa fooko mpanvu bw'oba olya ne sitaani abeeri nga naawe oli eno kyokola osogga busozi bwoti nga omuvubi obanga ayina eddobo ovuba buvubi bwoti naye buli lwolya ne sitaani ateekamu bw'oteekamu olugira ye nga amala omukono agubakirayo kakati bano balya ne sitaani nga tebaliisiza fooko mpanvu omukono n'agubakirayo mwalya mbasezi kasitoli ambasezi n'olwekyo nze no Mr. Pudeti nga nkwata kisenso kati ninda 5 cows yekka gwe ninda era update nja ginoonya wano update nja kugireeta wano eya Mr. Cows update Mr. 5 cows update mmanye jja kujja just kintu kiwa buwibudde oba kiwulira Mr. 5 cows update manyi budde bonna ejja kujja just kiwa buwibudde budde bonna agenda kulajana mbabulira mazima n'olwekyo people power ffe twongere okukola bye tulina okukola people power twongere okukola bye tulina okukola naye mbabulira ekintu tukirina basajja batandise okulwanagana batandise okwerumaaluma kati obudde buno King Michael bw'omuteekako omuzindalo n'omugamba oyogera ki munansonyi obannaye essanyu linzita kubanga abantu bano bonna nababuusa kati King Michael bw'omuteekako omuzindalo n'omugamba oyogera ki ku NRM muzindalo aza n'ogukuba oluyi kati 3 mu bbanga 2 ku nnyama n'omala omuteekako omuzindalo bwoti oyinza okulaba ekiva mu mpale ey'ebiraka tewali kintu kyansasa omusajja Hassan Nduga yagamba eno gye nazze bwemba mu ngobye eri bakyanjayaanira ne tumuganya kuyayaanira bwana Hassan Nduga oba wagenze genda
eno people power kasitogenda people power kasitogenda gwoba weriddemu olukwe gano maanyi g'abantu buli muntu yenna akola ensobi n'ova ku mulamwa ensi eba egenda kukubonyaabonya kyova olaba Mr. Update ne bwonsala ne bwonkuba oluyi ne bwokola ki Mr. Update E yange eba E, C yange eba C, D yange eba D. Lwaki bannange ebintu bye bazze bayitamu byonna tuzze tubiraba. Omuntu waliwo nakola history, waliwo concept gye bagamba the Bubuni monarchy, learnt nothing and forgot nothing. Discuss. Waliwo amanyi concept eyo the Bubuni monarchy, learnt nothing and forgot nothing. Discuss. Topic eyo bagireta nnyo mu history. Bagireta nnyo mu history. Actually ndozo yo Africa history 3. Nti omuntu n'olaba banne embeera gye bayiseemu n'owunzikanga naawe ogamba ti nange era kangende neegatta eyo ewulire eri bakaaba ewali emiranga ate gy'ogenda ate olumalanga mujja mutuwolomera bannange enjuba gitwala emmotoka bagitutte owokusula siina Mr. Update nyamba ate munnange onkolereyo ku live Mr. Update nyamba onkolereyo ku live kulisa ngambe history 3 oyo history 3 kakati bw'obanga tewayigira ku banno bye baalaba oba ogenda kufuna obuzibu oyo European history nolwekyo Mr. Update yensonga lwaki wairo nsibye ekisenso nga nengera amaziga ku bantu bennalabula gatinta butinsi ekyo kibeere ekyokuyiga eri ttiimu yonna gye tuli nayo mu struggle. Tolowooza nti okuva mu struggle n'ogenda ne weegatta ku nakyemalira nti gwe omaze oyiseemu nedda eri okyalinayo test endala gy'ogenda okusanga ate test gy'ogenda okusanga eri nzibu nnyo. Kati Mr. 5 Cows singa yajja n'agamba naye neegomba ente Mr. Update noonyezaayo ente teyandizifunye. Bantu mwe temwagulira Sauda Madada pikipiki, temwagulira Bobby Yanga pikipiki. 5 Cows singa yalajana nante temwandizimuwadde. Naganjagala nte kubanga buli muntu aba n'ekirooto kye. Kati nagendo kino nyanga muganda waffe oyo bambi ayagala nnyo ente. Nebwe yagenda ewa musajja ono atakyusa saati ente yamuwa kiwato. Nolwekyo kyenjagala okubategeeza abali ku the Updates online page nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yongeza omuliro kasukali kankube n'oluyimba lwa kasukali Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kanekubire kasukali Mr. Update kate bunaye sinza butakuba kasukali kubanga kasukali ke katusiza ku ebyo byonna Honorable yongera Mr. Update Mr. Update kankube ne kasukali tuyinza obutasanyukako kankube kasukali kankube kasukali ke kasasanya abantu abo bonna nyinza obutakuba kasukali Mr. Update satu mu bbanga abiri ku nyama barajana twabagamba ne bagaana twabagamba ne mugaana kanekubire kasukali Mr. Update katuli mukwendigirira bwendigirizi kasukali keeko nolebo kyangula nyongeramu Mr. Update live lero ndi happy nnyo twabalabula ne mugaana tabula kasukali nolebo 5 Cows kasukali kana atira okunoga terikuzikiza olutalo tuyina katyo lwakulwanyisa akalulu tulina olutalo
lwa kulwanyisa kalukali scientific lwe tusigaza ziri entalo endala zonna Katonda azitusaasidde ate n'olwo olwakalulu akali scientific nalwo Katonda agenda dutuyisaamu n'olwakalulu akali scientific Katonda agenda dutuyisaamu tetugenda kukkiriza kalukali scientific. We should say no to scientific elections. We should say no to scientific campaigns, because scientific elections and scientific campaigns equals scientific results. Nchidamu, scientific elections plus scientific campaigns equals scientific results. Tetugenda kakkiriza lwe utalo kalo tukyasigaza Katonda entalo endala zonna azitukoze eki azituyisizaamu kasukali kakagende maaso teri pozeki zona nebo Kyagulanyi kasukali yongeramu kasukali yongeramu mbagambye abali kuno olutalo lwe tusigaza olunene lwa kulwanyisa scientific elections ezo tugenda kugirwanyisa tetugenda kugikkiriza entalo endala zonna Katonda abadde akoze eki azituyambye azitulwanidde kati luno olwakalulu akali scientific fe tulina okulutulamu ne tululwana ate tujja kulugusa mbabuulira mazima because bannayuganda ku mulundi guno tulina okuyimuka ne tugamba nti enough is enough. So ku menu oba ku agenda yaffe eya struggle kati ekyo kye tuyinako. We should say no to scientific elections. Tekaliyo ne bw'osoma constitution y'eggwanga Uganda esoma ku freedom of association. Scientific elections bwebanga temuliimu freedom of association mbabuulira mazima ekyo kiba kifu. Mwami Museveni wakoze ensobi kino wadde okiyisa mu parliament at least ne tumanya tukiyisiza mu parliament abaka baffe ne bakirwanyisa ne bakikubira eyo naye gwe n'okeera bukeezi byabaka manajja n'agamba kakati ekiriwo akalulu tugenda kubeera nga tugenda mu kalulu akali scientific kakati olwa COVID-19 tukimanyi COVID-19 business yammwe kino nkiddamu COVID-19 yafuuse business era kati oba kubuuza main cash crop y'eggwanga Uganda either oteekawo nzige oba COVID-19 kubanga tewali Mwai Museveni business gye yakoze nga COVID-19. That's why olengera kati buli mu mbeera yonna agamba akalu tekalina kubaayo akalu kajja kubaayo nenga kali scientific nga yeerimbika mu kya COVID-19 tetugenda kukkiriza. Enough is enough. Era budde bonna tulinda president waffe afuwe wiso agambe nti kati mwerwane ko mugaane tetugenda kukkiriza kalulu ka scientific tetugenda kukkiriza. Munsonyiwe bannaye tetugenda kukkiriza kalulu ka scientific ko twakaganye. Lwaki twaganya kalulu akali scientific? Because tekaliyo ne mateeka. Mwai Museveni tukimanyi ogezaako okulabanga oteekawo embeera eremesa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba laale ziri zikaŋŋaŋa. Kyekikutiisa ogambye okulonda kubere okunoonya akalu kubere scientific ate okuba kusigaleyo mu nnomo simpologiki golabanga gyekiri ogambye okunoonya akalulu ko kubere scientific ate okugenda okuba akalulu ate ko kubereyo mu nnomo nga bwe tubadde tukuba akalulu kugamba n'okyewuunya ng'olabira ddala ebyo byonna byaki byonna bya propaganda. Kati wandigambye n'okulonda kwa online tetugenda mu nnyiriri tulondere online oba kitegeera kyengezaako bagamba wandigambye n'okulonda kubeere online tetugenda mu nnyiriri because twagala keeping a distance. Kakati akaluko obwa president keetabwa buli muntu yenna keetabwa buli muntu yenna. Kakati abantu ngenda simba layini nga tebeeriranye nga beesudde amabanga kyoga buli layini nebaka abantu banabana kyogamba buli layini egenda kubaako abantu banabana akaluko obwa president buli layini egenda kubaako abantu bana. Mbabuulira mazima ono omusajja yatidde laale ze yatidde n'ayagala akozese COVID-19 okulaba nga alemesa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba laale. Naffe tulina okubeera abagezigezi omuzannyo gw'omusajja tuleme gukkiriza ogutulemesa okuba laale. Olaba abadde akubba tokubye laale manyi okubye laale olwo bw'otakuba laale ajja gamba
nze igwanga lyonna limanyi ono teyafunye chance etambula oba akalulu yakanoonya bulungi omukiraba bannaye kati TV nga UBC TV ya Mwami Museveni onogenda yosabire yakalulu onogenda yosabire yakalulu tuyina TV ezimu ne radio stations ezimu nga z'abantu abamu bali mu byabufuzi nga z'abantu abamu bali mu byabufuzi kati Ssegirinya gwenvuganya naye bwabanga ayina TV ananzikiriza ku TV nga enoonya akalulu bwaba ayina radio ananzikiriza ngende ku radio ye enoonya akalulu kwegamba olengera ebintu bino Mwami Museveni agezaako okwekweka mu kintu kya COVID-19 alemese abantu baffe okubeera nga bawulira ku bigambo by'omuntu omuntu yenna nga asaba akalulu alina okugenda abantu abannyonnyole kiki kyagenda okukola okumanya kino ekintu Mwami Museveni aleese kyakiyaaye mulina ekintu kyemwerabidde mwenna abali wano Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bamulemesa okukola presidential consultations nga ne COVID tannajja nkiddamu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bamulemesa okukola presidential consultations nga ne COVID tannajja naye nga ate ku presidential consultations ziri constitutional ti omuntu yenna agenda ovuganya ku ntebe y'obwa president aweebwa ennaku 3 mwezi agende yeebuuze ku bantu nesimbawo sesimbawo nga ne COVID tannajja nga nebya COVID tukyabiwulira buwulize eyo n'alemesa Honorable Kyagulanyi Ssentamu ogenda okukola presidential consultations nga nebya COVID mu mazima gakana mugulu tebinnajja kino yagadde kyekwasa bwekwasa n'amulemesa okuyimba nga ne COVID tannajja n'agamba todda ku stage era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu stage n'agivaako n'atandika kukola birala musajja wattu n'atandika kubanga ayimbira bweru wa ggwanga wane Uganda n'amulemesa okubeera nga ayimbirawo nga COVID tannajja n'agaana Kyagulanyi okuyimba nga COVID tannajja n'amugaana presidential consultations kati obudde buno agamba sikukkiriza kubalaale olw'okuba waliwo COVID-19 kati ate wali COVID we yayita najja n'omulemesa okuyimba n'omulemesa n'okubeera nga akola presidential consultations COVID naye erambudde bwe yali yazze Mwami Museveni yali awunyiriza nti COVID yajja nolwekyo bino byakiyaaye tulina okubeera nga tubirwanyisa kyovala nze Mr. Update kinakoze nze nazze mu byalo because abantu b'omu byalo bano ekintu kye tugenda okuzzaako nga Mwami Museveni aganye okukkiriza Honorable Kyagulanyi okubalaale abantu baffe abali mbyalo balina okubeera aweya nolwekyo tulina okulwanyisa kye bayita scientific campaigns scientific elections tulina okubeera nga tuzigaana mbabuulira mazima tuzigaane because era mugenda kuvaamu scientific results zifavoringa dictator abazungu bakulwanirira balengedde amaanyi go golaze mu campaign baba bakubbye nabo basinzira okwo ne bagamba nedda tubadde tumonitalinga campaign zonna nga bwe zitambudde muganda wa fono wabyemu bamaanyi abadde agalina kati singa Mwami Museveni atubba akalulu backup oba money power gye twetaaga twegattako enesinziira kuki nga abazungu abandi twegaseeko tugeze in case of anything nga bazze batwegatteko tunule wini ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tebalabye ku maanyi g'abantu gagenda okubeera nga akola ki atambuza nga tebagalabyeko mbabuulira mazima okwo kwe bayina okusinziira ne balaba amaanyi ga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kulaalizi ne bali abanatuyambako ng'omusajja bbye tumukwate tumunyweze basinziira ku maanyi ge badde balaba mu campaign naye abazungu tebalabye ku ekyo bategeera batya nti obadde w'amaanyi mbantu tebasobola Mwami Museveni byagezaako kulabanga alemesa n'okwekukumamu nolwekyo tetulina kukkiriza muzannyo gwa kiyaaye gwa musajja tetulina kugukkiriza tulina okubeera nga tulwanyisa scientific campaigns scientific election tulina okubeera nga tuteekawo embeera yonna egirwanyisa enough is enough twagala akalulu tukagendemu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akuberaale
anyonyole ensonga, akubera alendala anyonyole ensonga, abantu bamulonde oba bamugane. Nolwekyo kino ekya COVID-19 omusajja agezaako kyekukumamu. Era amawulire ge tufuna omusajja ono alina olukwesese lwayagala okukola ayongezeeyo a lockdown. Waliwo amawulire ge tufuna ameekusifu lockdown omusajja ono ayagala kugyongezaayo paka Oktoba. Kasa yalengedde nga ne bino ebya scientific byaleese tubiganye ayagala kushifitinga lockdown egende paka Oktoba. Era bagezaako nnyo okuperereza mukyala Rebecca Kadaga. Bamuteekamu olukwano tinike singa mu M7 alangira state of emergency nti Kadaga asigale nga akola ki yababeera president naye nga baba mulangiridde nti yaliko oba tugeze Kadaga yali mu control abawo yenga kifaananyi nga mu M7 kabanga kagologosi ono nga yakazinisa then bali mu kuwogera naye balabenga ekyo nakyo basobola okukigusa. That's why olengera abalwadde ba COVID-19 bajira ku speed ya kika kya waggulu. Abalwadde ba COVID-19 speed gye bajirako nene okwawukanako ne waliwe yalokinga tewali mulwadde n'omu yazze. Kati obudde buno n'akolayo embeera ey'ekiyaye naggulawo ate ne beeyongera kati baagala kukola kye bayita total lockdown. Naye byonna okubikola ebyo byonna Kyagulanyi yabatagaza. Tukoze tutya Kyagulanyi muntu kyobala nabagamba kasajja katono kanyomera mitala wa mugga. Kyagulanyi afuse Kyagulanyi banaye nabaga Kyagulanyi virus bantu nemukiwakana wano nemugasegirinya Kyagulanyi virus naba Kyagulanyi bwatagaza omusajja omusajja kati yanatera okugamba nti nange covid yankutte anatera okugamba nti covid nange nze kennyini yankutte atagaza omusajja sajja atagadde oli atagaza omusajja kye nabagamba wano titonyomanga muntu Kyagulanyi afuza Kyagulanyi sajja ayiiya basula bafumba tukoze tutya walwange Mr. Update mpa ku namba waliwo amawulira amapya genjagala okuwa kereye namba kanjikuwe namba kereye kanjikuwandiikire eri 0774 13 865 0774 13 865 namba eyo nayagala okutuwaayo masiki era gyokozesa ate eri ku WhatsApp ya Mr. Update. Actually enamba eno boyina amawulire agokya oba ku kituufu nnyo gyoyitako nowa Mr. Update amawulire mawulire kasagaba gali ku muzuuli Mr. Update aganiriza enamba yiyo kere yanjikuwadde nabagala otuwaayo ku masks because ncha Mr. Update ngenda kubeera mu field era enamba eyo kwoyita noga ati Mr. Update nkwaddeyo mask bweziti tambuza ekintu nolwekyo omusajja ye tumujisiza kino nkibabuulira Mr. Update era kyovola nkube n'oluyimba lw'akasukaali ti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yongeza omuliro omusajja tumulina bino omusajja byolaba akwata ebisubi bagira bati ekintu kikyabazitoyeeko lockdown baagala bajongezeeyo tebakisobola. Ekyokubiri sente azeetaaga economy eri down kati mu M7 ali mu katubwe kati economy eri down sente azeetaaga zino ze yafunye za COVID-19 tezimumala because yamanyira sente nyingi aba COVID-19 bamuwadde naye tezimumala kati yamanyira sente nyingi kati tabu yazedda banoonya tuko byonna bye bafumba byonna amagezi gonna ge basala bagasalira muntu ogu Kyagulanyi naye jjukira bannayuganda bonna babataddeko amaaso bwe bati babeetegereza buli munnayuganda yenna yeetegereza bwati yeetegereza agamba kyekiddako nolwekyo amagezi gonna gemusala temugenda kusurvivinga because bannayuganda bonna baagala change abantu embeera ebanyize. Johnny Wansolo webale nnyo webalire ddala Johnny Wansolo ange Mr. Update nguzeeyo mask za mitwalo 5. Thank you so much. Banage enkyandi mu field Mr. Update enkyandi mu field mukimanyi jonna field olunaku lulamba saabadde mu field
nabaddeyo patire saabaddeyo nnyo olw'emmotoka okunfaako naye emmotoka kati eri kalaso. John Wansolo, thank you so much. Onge Mr. Update enkya nkwagala mu field. Mask zizo. Bannange district gye mwagala kati ngendemu. Njagala kulaba district gye mwagala ngendemu gye mulabanga wakyabulamu. Kuba district ezisinga zonna eza up country ze mwali muti ezisinga nzitambudde. Musobola okutandika okumpamu ku magezi district gye mwagala ngendemu because Mwai Museveni ono twetaaga campaign eno gye tuliko eyongera okusensera mbyalo. Bantu bombyalo tubategeeze scientific election tetugenda kujikkiriza, scientific campaigns tetugenda kuzikkiriza, twetaaga normal campaigns ezibadde zibeerawo all along. Era abantu bannyonnyole nti kino Mwai Museveni akyekwekamu bwekwesi because bigenza okujja nga yagana Kyagulanyi okuyimba, bigenza okujja nga ne presidential consultations yazimulemesa because eyo yabimugana even before COVID-19. Nolwekyo ekyo tulina okubeera ng'embeera tukola ki tugiteekawo. Kyovula nze Mr. Update nasazeewo enkandago kati gikuba mbyalo. Agule talemwa ange Mr. Update genda ke Bushenyi namwe kati mbatadde ku listi. Mukono namazeeyo da Justin Nabukeera mukono waggwadda. Kangulumira Masembe Tone kangulumira namala yodda. Wamala musajja wa Kabaka ongambye kaddugala waggwadda. Kagudugala waggwadda kati omuntu gwempulira ye muntu angamba Charles Orlando ongambye mu Western eyo Western tugenda kugisalako. Actually village to village mobilization Western gye sinagenda Mr. Update. Era abantu bo mu Western bandi bubi banga Mr. Update jangu Western nzija. Shafik Mutekanga ongambye twagala Kyagulanyi for president. Thank you so much. Aida Mase ongambye Butalejja eyo district njeetaaga nnyo eye Butalejja banaye Butalejja eno Butalejja district Butalejja district eyo yeetaaga okukola era bwe tunaba tugenda Butalejja noza ne chairman Nyanza ono nandi mwetaaze ne tugenda naye eyo district esanamu amaanyi mangi nnyo Butalejja kiringa nali nakasongola yadde naliyo naye teyannyikira bulungi. Nakasongola ekyasana mu tiimu ennene ya People Power erimu Honorable Joel Ssenyonyi, erimu Honorable Zaake nga Suuse, erimu Chairman Nyanzi tulumbeyo yadde naliyo nakasongola naye tewanyikira bulungi. Omanyize saagala kusavuwaza wengenze ne watanyikira era nzira ne mbagamba eyo nabaddeyo naye tewanyikidde bulungi. Wakyasana okunyikira nakasongola because eyo nente zironda. Ewantu gye nagenda ne wanyikira Kamuli wanyikira bulungi nnyo. Ejjinja nayo wanyikira bulungi nnyo. Eno gye mbadde nayo tewanyikidde bulungi olw'ensonga motoka yaffe yakoze eki yatufuddeko ne tutamaliriza bulungi kuba nayo nteekateeka okuddayo. Enakaseke wanyikira nagenda okugendayo ng'olwedde lutamaguzi enjiri yagisaasaanya dda. Kyova olaba twasobodde n'okuvuba chairman we w'obulenzi owa NRM n'atujoyining eno mu People Power eyo wanyikidde bulungi nnyo. Naye district gye nagendamu neetanyikira bulungi yali Nakasongola because Nakasongola challenges ezimu ze nasangayo za lulimi abantu nga bategeera nnyo olulimi luli olwaffe olw'emmanga eri olunyankole ate nga Mr. Update sirukaza bulungi kati kitegeeza nyina okugendayo ne Honorable Joel Ssenyonyi oyo ne twongera okukazaayo Nakasongola ngenda kubalemerako nnyo paka nga tugenzeeyo nga tiimu. Nakasongola ngenda balemerako kati district gye mmanyi gye tulina okugenda tulemeremu ennyo Butalejja n'Entoloko district district bagiyita Ntoloko. Asalamu ZTD oyogedde ku gundi district gye bayita Buheju mugana waffe Francis Mwejuche gyava eyo Buheju bali balonda NRM naye ku luno MP wa Buheju aliyo ye Francis Mwejuche tulina okubeera nga tugiddamu tugiggumize. Mugana waffe John Mwanda, thank you so much. Otuguliddeyo mask za mitwalo 5. Thank you so much. Thank you so much. Nkoko njeru namala yodda Lakai sinagendayo Lakai nteekateeka okugendayo Lakai. John Mwanda, thank you so much. Mumunebalizeko John Mwanda ange Mr. Update mask ezo yongera kencho olumbe bane nchandi mu field Mr. Update ayinayo ku maski obo tukolidde kinene nnyo enchandi mu field nebaza president wa Uganda dako ebipande yampadde
ne kalenda ebyo nannina ndi empowered bulungi nnyo. Nalwasa Umaro ngambye guys I need to join you. Thank you so much. Nkubira ku namba eyo tutambule ffenna enkya. Tutambule ffenna enkya. Gwenja genda naye oluse kingano genda n'abantu olw'ensonga NRM ene enkola gye yatandise y'okukwata abaana baffe n'ebaggalira tebata. Naye bw'obeera omu kikuyamba okwebeereramu. Ate nsaba bannange abatambuza enkola ya village to village mobilization tolwa wantu. Message bw'olaba egguse eddakiika 2 vaawo genda. Nga omwalabe tukola ne Nusifa Nakato. Obwedda tukuba we tukuba dakiika 2 nga ovaawo. Dakiika 2 nga ovaawo. Tolwa wantu. Tolwa wantu. Dakiika 2 ng'ovaawo. Dakiika 2 ng'ovaawo. Nolwekyo baganda baffe abali ku the updates online page naddala abali mu kutambuza enkola ne ya village to village tolwa wantu. Message okugguka si kwogera bingi. Message okugguka bigambo biba bitono nnyo. Isima Case nsanyusa okulaba Denvo Rich Kid ongambye Lakayi kituufu Lakayi eyo tetunnagendayo. Lakayi eyo tusaana ogigendamu nayo ngiteekemu amaanyi. Lakayi Jackie Apia ogambye want you in Moroto. When will you come? Ngenda kujja Moroto. My sister Jackie Apia, I will be in Moroto anytime from now. Waliwo district njagala ogendamu nalongo gift omusigi gyava bagiyita lukungiri nzija bantu be Kebishoni mweteketeke Mr Update Western Region njajiwa wiki namba nga nsule eyo Western Region yesana wiki namba nga nsule eyo Boji Alan ogambye mukono twagimaliriza ddayo najikuba najiteka ku ttaka mukono najikuba najiteka ku ttaka doli namuyanja onge Mr Update Mr Update airport bagigulawo da airport ye Ntebe bagigulawo enaku z'omwezi nga lumu omwezi ogw'omusanvu kyennyina wonga Mr Update naku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu Silvia Eno ngambye Lakayi eriyo nnyo abanyarwanda bangi nnyo eyo gendayo Mr Update eyo nayo tujja kusalako Lakayi wali Aruna Kasolo yagezaako nnyo okubuzaabuza abantu nyina okugendayo eyo nina okugendayo nayo abantu benga tusobola okubeera nga tukola ki tubabuusa. Nolwekyo mwe abatuweereza maski temukoowa. Abatuweereza zi maskisi temulina kukoowa mugende maaso n'otuwa maski kubanga zituyamba nnyo okulanga tutambuza message yaffe ey'amaanyi g'abantu ewatali kuzikiza. Ate nga ze Mr Update ekyo neewaayo kuba kyenjagala nkimanyi nze njagala kwambala ngule bisigadde saagala kumanya sakasa twambala engule mbasina kyemmanja era bannayuganda kyembasaba Mr Update mugenda kulaba ku ssanyu lye nga twambadde engule gye twetaaga yokka. Bino tubisobola bulungi nnyo okubikola mbabuulira mazima tusobola bulungi nnyo okukikola because ffe maanyi bannayuganda ffe maanyi. Nolwekyo eyo nayo njagala nnyo embeera tugyongeremu amaanyi tulabe ng'ekintu kitambula bulungi nnyo. Boji Alan ongambye Mr Update door to door mobilization nayo nungi nnyo era gye tuliko ekyo kituufu eyo nagironkinga era Mr Update gye tutambulirako. Kaba Sita Margaret ogambye Kagadi bannange Kagadi oyogedde bulungi nnyo Kaba Sita Margaret. Kagadi eyo mazima gana mu tetunagendayo. Kagadi tetunagendayo ate ye Kagadi nente zironda ate ng'eyo Kyagulanyi bamwagala nnyo ne just kwongera kubategeeza kiki kitambula manya bantu baagala nnyo okubabuulira ekiri ku ground. Kagadi Kaba Sita Margaret eno yo kanteekateeka okugendayo. Lugendo Samuel ongambye Mr Update Kasanda nzija ne Bukoma Nsimbi eno neyo district tulina okubeera nga tugikuba tugiteeke ku ttaka. Lubega P ongambye Mr Update tukulinze Dubai. Dubai nja kubasalako temutya. Dubai nja kubasalako temutya. Kati waliwo mawulire ge tulina amalungi nti bataddewo timu ya diaspora bagikiriza diaspora timu bagikiriza okulondera ku online. Abantu mu diaspora babakiriza musobola okulondera ku online. Naye yadde aba diaspora babakiriza tukyalwana okulabanga tukiriza oba tukirizisa mu M7 akkirize
campaigns eziri nomo ezitali scientific awuli okolabo mpira bwe gunyuma nga bagana bafa ba diaspora bo babakiriza okulonda kuba diaspora community yo tugiina mu 5 eyo teriko kubuuza kuba tulina abantu bafadde mu diaspora nga bakaaba bannange twagala okulonda Kyagulanyi naye tukoze tutya okudda essala yammwe yaddiddwamu kooti yakkiriza ne diaspora community nti esobola okubeera ng'ekola ki erondera gyeri kati mwe aba diaspora community nga mukyasiko walinze nti musobola okulondera gye muli tukyalwana okulabanga ate ne campaign zisigala nga ziri nomo twetaaga nomo campaigns tukube mu M7 n'enkoona ekole ki enywe kyetusinga okubeera nga tukola ki twetaaga nolwekyo akalubo okagatta aka diaspora nga bagikiriza okulondera gyeri n'ogatta akalu ka Kyagulanyi kayina wano mu ggwanga Uganda mbabulira mazima guba guweddemu kyovala ab'e Dubai mungambye Segirinya tukwetaaga ojjeyo nja kujja tulabe we tukola ki bwe tubasalako mu ngeri emu oba engeri endala Isima ongambye tetwagala bubbi mu kalulu that's why tuganye akalulu aka scientific tuganye campaigns eziri scientific waliwo ngambye Mr. Update ogenda ko die busiika eyo waggwadda eyo busiika nakuba yodda busiika eyo nakuba yodda nolwekyo embeera yeyeriwo Politisise nsanyusa okulaba Politisise webale kubaako nsanyusa okulaba Politisise bambi nkwagala nnyo mwebale kubaako Team Queens mbagala nnyo Team Queens abagenda tuwa akalulu akalulu akagenda okuvamba Queens akoko kagenda kunyenya migundi ako kagenda kunyenya n'emiti Kagere Daphne webale kubaako mwanyinaze Daphne ebitambula bitya nkwagala nnyo Daphne webale kubaako akalulu tewali akalu kaba Queens ako nkalindiridde n'essanyu lingi nnyo Queens abo ba Queens baba twabanyweza Queens omayina bagamba erinnya sagala kuddamu kulya linnya libayita Kadama nabagamba era omuntu nga ayagala mukyawe Queens muyite Kadama ba Queens mwe muliko timu mwe muliko abo bagenda okuwa Kyagulanyi akalu because abembeera ate banyize nnyo bana bafiiridde mu nsi z'Abawarabu abaana babonaaboneddeeyo abaana bakaabidde mu nsi z'Abawarabu mu butuufu amaziga mangi nnyo ge mukaabye ba Queens era kanyongere okubategeeza tituyina bannaffe ba Queens abafiiridde e Dubai babiri waliwo mwanyinaffe omulala yafiiridde e Saudi Arabia tufunye ekizibu temukirabanga ba Queens aba babiri abafiiridde Dubai ne yafiiridde Saudi Arabia batugamba bagenda baziika eyo olw'ensonga airport ekyali nzigale so ba Queens abo babonyebonye nnyo kati ba Queens abo okuvanga babonyebonye nnyo tebayinza buteebereramu ne balonda omuntu omutuufu nga Kyagulanyi Robert Ssentamu nolwekyo ba Queens mwe muliko mugenda tuyamba kinene nnyo mu kugobaganya Bosco because embeera ebanyize mukubiddwa Abawarabu empi babakubye empi Abawarabu babakoze buli kintu kyonna Abawarabu bababonyaabonyeza kyekiseera mwebereremu mulonde president agenda okubeera nga abalowoozaako mbabuulira amaziga g'aba Queens ogakaaba gakoma kati amaziga mwe ba Queens ge mukaaba gakoma gati ba Queens ne ba Kings manye wali Queens ate wabeerawo King kati ba Sekadama be ba Kings ate ba Nakadama be ba Queens nenze jasi mbogeddeko kuleeta kyakulabirako Nakadama ne Sekadama naye saagala kuwulira ate akyogera ngaze Mr. Update wenkyogedde kati ogenda kulaba akalulu akagenda okuva mu nsi z'Abawarabu wow ogenda kulaba akalulu akagenda okuva mu Europe ogenda kulaba akalulu akagenda okuva mu America ogenda kulaba akalulu akagenda okuva e Canada ono mwami 7 yawedde dda bannange Mr. Update tomanyi ssanyu lyempulya Sylvia Kisembo wamansanyusa okukulaba abo abaana abo beebeerera mu dda era ba Queens bwe kiggwa ne tumaliriza wano nti scientific election tugirwanyisiza tugenda mu nnomo then Mr. Update
ngenda kutabalako ensi ezirimu bakwinizi mwenna nyongera okubazaamu amaanyi. Njagala okujjako Ajman, njagala okugendako Dubai, njagala okugendako Sharjah, njagala okugendako Dubai, Oman, Saudi Arabia, eyo namba leetere masiki yonna. Akalulu akagenda okufubutuka mu nsi z'Abuwalabu obaako tunaakayooza na kibannange. Akalulu akagenda okufubutuka mu Amerika, akalulu akagenda okufubutuka e Canada, akalulu akagenda okufubutuka e UK. Ate ekiri e UK bannange, eyo UK yo kyaggwa dda. Olivia Nambi nsanyusa okulaba webale kubaako, webale kunjagala, webale kwagala Mr. Update. Akalulu akagenda okufubutuka ensi yonna egenda kutya. Ba queens bagenda tuwa akalulu, ba kings bagenda tuwa akalulu. Bannange simayina kumanya. Binti Bashir agambye wallahi tulinze bulinzi lunaku luli. Yokola abana batikinga Kyagulanyi. Ate njagala mutikingise busungu. Mutikingise busungu. Bamufiiriddwa abantu bammwe, mubonaabonedde ku kyeyeeyo, muyise mu mbeera embi yonna. Abanzijukiza akalulu akagenda okufubutuka e South Africa. Johnny Wansolo, kwagala nnyo Johnny Wansolo wakabi nnyo. Johnny Wansolo wakabi nnyo. UK nja kujja mbaleetere mask za people power. Temanyi Mr. Update sanyu lyennyina. Baga mumweberera mudda. Actually diaspora community eyo teriko na campaigninga. Diaspora community. Olaba nzija ono buzine mugula mask ne munga Mr. Update tambula genda. Tambula ogende mu byalo nonya kalulu. Mask zizo. Diaspora community mwate tunache tubabanja. Diaspora. Bana nze ndi team diaspora. Alumwe. Mr. Update team diaspora. Alumwe. Alumwe. Team diaspora. Olunda kuba nesimayina kumanya because aka diaspora tekaliko na gamanti diaspora tulina akalulu bitundu 10 ku 10. Nchiddamu diaspora tulina akalulu ebitundu 10 ku 10. Noza kusagana busazi eri essanyu ya diaspora mwete mulimanyi. Ekina diaspora ije Luigiston ogambe Mr. Update we waiting for you in London. London nzija nyina okubasalako nyina okujjako e London eyo mbasaleko. London ejja kubeera nsasage Mr. Update nganzize. Nakuba buli wentambula bwe ngenda mu gundi mu diaspora mfuna ekizibu kimu engeri gye nalookingira mu loko ya police wane Uganda nti buli kimu kikola magamaga. Kati ne bwe mbeera mu diaspora mbeera magamaga bwenti ndowooza police egenda kunsalako. Kumbe eri olyokke police sono kujja ne kuma ng'ogaba maski ine bannaye ebulaya wanyuma bannange ebulaya saginya bwe naleeta maski era munzijukiza namwe asaginya nteri agenda kuyola manyi nayingira mu loko eyo era nyinzo ziba waawo ne mulaba nga nziruka mangu munzijukiza ne mungamba Mr. Update todduka misinde kintu kiri steady nnyo. Silvia Kisemba ngambye Mr. Update ngoli musanyufu motoka yadde enfuddeko neeterera badde basanyuse aga Mr. Update motoka emufuddeko tagenda kukola tumuonye mama bagitadde mu yingini mpya eyo yingini egenda kunoonya akalu ka Kyagulanyi paka kukawangula bagitadde mu yingini mpya. So muna Silvia Kisemba mwanyinaze kyobola Mr. Update ndi happy saakomye omunaye nasuze yo semutobi kubyasuze bimmeketa nene ngamba nti eno revolution banaye abantu besemuto bali bubi nnyo. Hoteli bandaze hoteli esinga y'obulungi ne banga nti Mr. Update eyo hoteli yesulwamu abagaga koze tewali tabbu nenje esogga ate bangambye segiri nyoze ku budde bulungi bwa musana ku lwenkuba biba byaludde nenga ngamba ebyo yakola ate ku hoteli ne banaye newunyiza nnyo angambe ebyo ate yakola kweyo gundi hoteli gye nasuzeemu nti asagiri nnyo ino omukisa ozebudde bulungi nga tebinna yalula kwebyo kati byebikadde mu sama biba bitonotono naye mu winter kati Mr. Update alumiddwa ku kikoma nnyo obukambe bwendiko kyofula ndi mukambwe nnyo njagala twambala engule
kwa kati nange olutalo lwange lwempisemu lwerwo byannumya ne nganti era bannange ekiri essemuto bannange woterize essemuto amaanyi gampedde mune nganti Honorable Kyagulanyi jangu otuyambe era abantu be bandajanidde ne banga Mr. Update bwofuna yeboba ojjo tufuyire ku biku era abantu abo kye bansabye ngenda kibatwalira njagala ngule eddagala ly'ebiku ngende nfuyire buli njunji fuyire ebiku biri essemuto balina ebyamaggi balina n'ebyennyama gomanya abantu okubanga balina ebiku nga balinamu ebyamaggi n'ebyennyama kati nabagaye bino ebinnumye byakitebanga nti ebyo bya nnyama biba tebiruma nnyo ebyo naye singa osanze biri ebyamaggi Mr. Update wandiruwuliddemu adhage we tunayambalira engule ng'ebintu bye tuyiseemu we tunayambalira engule ng'ebintu bye tuyiseemu waliwo Mr. Update essekanyonyi leeta masks masiki nja zireeta mwannyinaze Beatrice Nambiru masiki totya nja kuzireeta we tunayambalira engule ng'ebintu bye tuyiseemu omuntu atuka kugamba nti ojjidde ku season nnungi Seggirinya gw'olina n'omukisa akola ku hoteli yagamba ekyo olina omukisa obwo butono nnyo obwo bukuukuku yabuyisa na bukuukuku yangene yetuba n'ekiku mu budde obw'ekikome ekiku kibeeno budde obw'ekikome buli nkwatira eyo sijja genda Flavor David onge Mr. Update tukulinze California eyo nayagalayo nnyo nja kujja muntwaleko ku Beverly Hills Walk of Fame ndoze ebifo ebyo bimanyi bulungi nnyo nabirambula naye nabisigalamuko nasigala simatidde California Mr. Update nengendako ne Hollywood California eyo nayagalayo nnyo wali ebyobulambuzi nja kujja muganda wange Flavor David nja kujja nja kukomawo waliwo Mr. Update bikutuba bitwalidde mama Nagirinya nebeereddemu bitya sanitizer ekyo nakoze neeyiridde sanitizer nzenna neeyiridde sanitizer abitta linnange Mr. Update wandi basasudde nga bakulumisiza ebiku bankwata ejjeeke aye nabo bwe nabadde ntuuka baŋŋambye erimu ebiku ebitonotono erimu ebingi nga nnyina kwebereramu nzikirize ngende mu y'ebitonotono so yembeera egenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Mr. Update enkya ndi mu field John Wansola ngambye Mr. Update bw'onoobozze nja kukwaniriza wano London ono John Wansola njagala nyange Mr. Update otawana n'okunoonya hoteri kisenge kyonna kyazedda John Wansolo Mwanda thank you so much John Wansolo Mwanda wakabi nnyo buli budde contributinga epiki ya Eddie Muto ya contributinga epiki ya Bobby Yanga na contributinga epiki ya Sauda Madada na contributinga big up John Wansolo nkwagala nnyo bana imwanyi naze Sylvia Mugisha abuze bana tukusasira Sylvia Mugisha tusaba Mukama Katonda akusuuse tusaba Mukama Katonda akusuuse bambi mulwadde waliwo abambuza Sylvia Mugisha ali atya mulwadde my sis tusaba Mukama Katonda abenga amusuusa Rebecca Livingstone ngambye nti enzigo wulidde zikomyewo ndozo balaba kati mbu sinagamanya agenzige gampe sinagamanya agenzige enzige zikomyewo nazo abasajja batetenkanya bajjewo batya akalulu naye tubalaba Dennis Rwanga ngambye that's very sad Asaba Ruth ngambye Mr. Update tukulinze Somalia banaye Somalia eyo sagala nkulimbe Somalia sijja kujja mwannyinaze Asaba Ruth Somalia eyo wannemeredde bana Jim Jameson obadde wabula muganda wange Jim Jameson oyo musajja wa kabi nnyo Jim Jameson oyo musajja wa kabi nnyo lwakuba bajjako invite button oyo Jim Jameson yalinga wa kabi ng'ayogera iba ne Jim Jameson bw'oba olaba invite button sebo ginyigaawo nkuleete sebo obuuze ku bantu so nga wazitematemanga bulungi nnyo Jim Jameson oyo wa kabi nnyo Jim Jameson mbadde ndudde okulaba we bali kuteesa we bali kubaako
we bali kwagala the updates online page nambiru bitu isogayo honorable Segirinya Muhammad ebiku biri mu hotel ze namulonge gayaza ha eyo wali ekiku onsano ganti waliwo abireta nabiyiwamu mutesiza mu Mr update tochika parliament ya night sikitegedde kyombuziza neri songa entunga mu district ojaddi ntunga mu nzija ije Livingstone ongambi awiz amuzaswale operation yagiyise bulungi era ali fine amuzaswale operation yagiyise bulungi era ali fine Rebecca Livingstone agambi nti mbirabi wano kweni TV mbwenzige nazo zikomyewo bana sajja bano batutetenkanyiza mujoga basajja mu mujoga mutujoze kati enzige nazo bazizizza baagala bagatteko enzige balangire state of emergency tubalaba tugenda kubakkiriza twetaaga kalulu mwemba mmanyi nti akalulu mukayina mukategeke lwaki ate akalulu mukatya mukategeke mutegeka akalulu twetaaga kalulu Adija Muhammad yangambye amuzali atya amuzaswale twebaza omukama Katonda amuzaswale yamuyisiza mu operation bulungi Katonda era amuzaswale ali fine amuzaswale ali fine Allah subhanahu wa ta'ala yasobodde okumuyisa mu operation era ali bulungi nnyo Jasmine Lutaya ongambye ero comrade bane mwe bali kunjagala Jasmine Lutaya nange nkwagala nnyo Jasmine Lutaya Rebecca agaba nkwagala nnyo Mami Luse Nakito nawe nkwagala nnyo Mami Luse Nakito abeerako nnyo tavaako abeerako nnyo tavaaho Isimo ngambye Edoha tukulinze Mr update Edoha nja kujja ekitundu kyenganye kimba kiyita Somalia yokaje sijja genda naye Edoha nja kujja mbasaleko baletereze maski munyume maski ya people power enyuma mwabedo nja baletayo ne ku baleti mwambale munyume campaign village to village mobilization atome mara village to village mobilization ntandike diaspora campaign diaspora campaign nayo budde bonna nja kubamba salako getu tina makulu ngambye Busunju Hoima Road ojaddi Busunju nyine nteekateeka ngenda kujjayo nayo tubenga tubasalako Ida Mase ongambye Mr update tukwagala nnyo we bali kuweereza we bali kulemera ku nsonga sijja kuzikiza sijja kuzikiza nenga mwe bali kunsabira Mr update nkomyo bulungi nnyo kuva mu field era buli kimu kiri steady nnyo Dashini Kyagu ongambye naffe tukwagala nnyo Mr update Amina Kyamuddu Sulaina ongambye when are you coming ni Masaka Mr update Masaka namala yodda pozi nakomawo phase 2 nakomawo phase 2 nayinga Masaka namala yodda Irene Alina ongambye Lord is good amuza quick recovery nibambye amuza waffe ali fine mwena abamusondera mwebale nnyo Jasmine Lutaya ongambye yagala contact ya amuza swale ngenda jikuwa inbox Jasmine Lutaya ngenda jikuwa mu inbox obenga solo kumubuza ko Maria Mutesi ogambye galekega para nyine lero gakufa batetenkanya naye tubalaba batetenkanya naye tubalaba banange ndi musanyufu nnyo nti amawulire ga amuza swale nze yagaleeta ti amuza swale agenda kufiira mu nyumba tumuyambe ne mumpuliriza Mr update banne kamba wemu obugalo olwekyo amawulire ga amuza swale nze yagaleeta n'abamu ne bawakana Mr update amawulire agajjeewa abandi tugawadde ate sibe bagatuwadde lwaki Mr update yagatuwadde n'abamu ne musooka ne mugabuusabuusa nabagambe no bagiyita updates online page gwe ayagala ebyakagwawo ayagala hot news weekuumire ku the updates online page amuza swale bwe nali ndeeta update yemwe nanga temumanyi ne muwakana ne mwawunzika mu mujjanjabi n'okumujjanjaba n'olwekyo mwebale nnyo mwebali ddala nze bannanga abaana mbabeereddemu nammwe mbasaba nange Mr update mumbeererangamu mu kaseera akazibu Jimero Kwaga agambye kyakabi nnyo Segirinya Muhammad webale nnyo byokola people power bambi Jimero Kwaga webale kunsiima banaye kati kyembasaba Mr update wammwe mbasaba ekintu kimu Mr update ekifaananyi kankibateereyo kyengenda okukozesa nga kugundi ku ballot paper ekifaananyi kyengenda okukozesa ekifaananyi ekyo mu sharing ekya Mr update wammwe
nange munjagale ko olumu mugaye nti Mr Update ekifaananyi kino kati tukipostinge nga tutegeeza abantu b'ekawempe ti Mr Update yasaanidde nga tutegeeza abantu b'ekawempe ti Mr Update yasaanidde ekifaananyi kakibatereyo Mr Update ekyo kyekifaananyi kyaffe ekigenda okukola ku posta ate njagala mumbuulire kyekyo oba nnyongeremu bannange ekifaananyi kinyumye ekya Mr Update ekigenda okukola ku posta bannange kinyumye ngenze eri mbasajja bali bennyini abakuba ne mangamba be kiri ekyakabi kifaananyi kakibateereyo mukirabeko nammwe bannange mukisobola okukisharinga musobola okukitambuza ekifaananyi kino ekya Mr Update ekigenda okukola ku posta bannange mbabuulira mazima olaba Mr Update kana akafo kendimu akatono nsobodde okukakozesa naye olwe mumpa obubaka singa mumpa obubaka mulowooza kinaabeera kitya gwe kubaganyaamu nga Mr Update mumuwadde obubaka bwa parliament bwaba naye ngezezzaako akatono ennyo ngezezzaako akatono nyinza okubanga sibadde 100% naye akatonotono nkagezezzaako mukulaba nga nwanirira bannange mukulaba nga nwanirira eddembe ly'obuntu Mr Update wammwe mbaddewo nnyo olwekyo kyembasaba Mr Update ekifaananyi kino mukintambulize mugende nti Mr Update ekifaananyi kikyo kyagenda okukozesa nga kugundiye kyengenda okunominatingisa bamujjukire tunominatinga lunaku lumu ne president president lwanominatinga ne Mr Update lwanominatinga waliwo omala otiikinga Kyagulanyi wano ng'otiikinga Mr Update wakola nyinza okubanga wakatabadde 100% naye ngezezzaako akatonotono gwokimanyi Mr Update page eno tugabye emmere okusinga mwami Museveni Mr Update page eno egabye emmere okusinga mwami Museveni ekyo mwenna bali wano ku the Updates page mukimanyi nti Mr Update emmere gye tugabye ffe tusinze ne mwami Museveni mwami Museveni taga emmere yonna babuyiiya buyiiya tebawadde bantu mmere naye ffe bane tugabidde abantu emmere ku page kuno baba tuzinze njigula nenzija nemba mobilizinga namwe ne mumpuliriza ne mumpuliriza ne munga nti Mr Update katugulira abantu emmere ffe tugabye emmere n'okusinga mwami Museveni era people power ffe tusinze okugaba emmere ffe tusinze okugaba emmere people power tusinze government Sylvia Kisembe ekifaananyi nkitaddeyo tusinza gavumenti okugaba emmere mbabuulira mazima Mr Update ngezezzaako mujjukire nasooka ku bulinju kawunga bwe mmala nenzira ku bulinju ttule y'amagi bwe mmala nenzira ku bulinju ttooke bwe mmala nenzira ku bulinju masiki bwe mmala nenzira ku bulinju kalenda bwe mmala nenzira ku bulinju kifaananyi kya pulezidenti bannange Mr Update ngezezzaako kakatonotono ngezezzaako kakatonotono olwekyo kifaananyi kiikyo ankibateereddeyo Mr Update kifaananyi kiikyo nkibateereddeyo musobola okubeera nga mukitambuza doni wansola ngambye Mr Update twetaaga okusondera Dennis pikipiki ekyo kituufu nnyo Dennis tetulina omubeereramu Dennis tetujja omubeereramu amaaso awo tulabe nga bambi naye tumulowoozaako omwana waffe oyo mu ngeri emu oba mu ngeri endala John Wansola ngambye bono bw'ogitandise zange weeziri wano mu kulaba nga tuyamba ku Dennis so yembeera eriwo mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo kifaananyi kikyo nkibateeddeyo Mr Update mu kisharinge ensi yonna ebenga emanya kifaananyi ki Mr Update kyagenda okukozesanga profile pic oba profile pic oba ballot pic ballot pic yeyo n'olwekyo mwebale kunsiima mwebale kunjagala Mr Update ate nange sijja bavaamu sijja kubaswaza nja kulemerako paka kozesa girinya twayingira omuzannyo guno nga twagala kwambala ngule era engule tujja kujambala nze sobola kuzikiza mbabuulira mazima sisobola kuzikiza tujja kulwana paka ku muntu asembayo olange Mr Update tusime emirimu gyokola twali tuli awo n'otwalira omukyalo oli owema okota akagaali omulemo owema okota akagaali bambi omulemo oyo yankwasa nnyo ennaku n'engula akagaali
yankwasa nnyo ennaku nengula akagaali nenkamutwalira ng'akolera nnyo people power naye nga atambuza maviivi ne mutwalira akagaali banne mutandise n'okunzijukiza nti Miss Update tubimanyi byonna by'ozookola tozikiza bambi mwebali kunsiima mwebali kunjagala namakula Mariam ng'e Miss Update bukoma nsimbi butenga tubulamu kasukaali oli mutuufu nnyo koma nsimbi eyo nja kujja John Wansolo ngambye anti Dennis tetumutandikako tujja mutandikako totya so kutumale village mobilization Vivian Namatovu onge Mr Update ankwagala nnyo webali kunjagala Vivian Namatovu webali kunjagala Vivian Namatovu ani ono mulala asaba Ruth onge Mr Update okimanyi nti bagenda kukomyawo n'obusaanyi bana abasajja baatidde bayinza okuzza obusaanyi ne bagana n'obusaanyi bwazze sajja baatidde nnyo bannange sajja baatidde nnyo bannange ekifaananyi nengera mukirayikinga nengera buli omwaga Mr Update tuli naawe bambi mwebali nnyo mwebalire ddala kambawe ku bugalo kifaananyi nkirengera kidduka sipiidi mukisharinge Isima Keiza ngambye kati yefuuse profile pic yange. Thank you so much. Lecho namugenyi onge Miss Update, when are you coming to Ibanda? Actually ezimu district zenjagala Ibanda district yenu tuyetaaga nnyo kubanga Ibanda eriko ekibuga state center ye Ibanda eriko n'ebyalo kati Ibanda musanga ebitundu nga alwe kitundu kyemanyi mu Ibanda bakiyitani waliyo n'essomero nzijukizaamu waliyo n'essomero waliyo essomero eryo eriri Ibanda eyo mu byalo eyo nagendayokko ekitagwenda eyo natuukayo nalaba abantu babulamu okuzuukuka obulungi ennyo ekitagwenda ali kuno ng'omanye ekitagwenda mbadde nkusaba ompeereza ennamba ye y'essimu bwe naaba ngenze Ibanda njagala nnyo okulaba nga ntuuka mu kitagwenda omwo mwonna nkubemu Ibanda waliyo kitagwenda ekitundu bakita kitagwenda eyo njagala nnyo okubeera nga nkola ki ntuukayo ekintu kibenga kisobola okukola ki okutambula obulungi waliwo district ezimu kati ngeze ez'ebyalo ezo mbabuli amazima tetuyinza kubeera nga tukola ki tuzikiza Bulendo ngambye hello Mr Update I have missed the show ngenda kuvaako oddemu ogirabe bulungi nnyo tulesa ngambye genda Kasawo Gimbi balowoozeeko Kasawo Gimbi eyo sinatuukayo nja kutuukayo Kasawo Gimbi nabo mbenga mbasalako lwekyo yenteekateeka gye tutambula nayo tewali kuzikiza Kyagulanyi paka nga ayambadde engule Zahara namuyombya ongambye Honorable Kyagulanyi for President. Thank you so much. Webali nnyo kwagala Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu bambi mwebali kumwagala era mbasaba temuggwamu maanyi munoonya akalulu mu mbeera yonna ng'ate bwe tukyalwana okulaba nga tugaana kye bayita scientific campaigns scientific elections ezo twaziganye Bulendala mu ngambye waiting for you in Kalongo Mubende bantu be Kalongo Mubende munneetaaga nja kujjayo abantu be Kalongo Mubende mbasaleko nolwekyo enkya village mobilization egenda kuddamu kampu mulemu nebake because enkya ngenda keera bukezi kumakya ate nyingira ebyalo enkya ngenda keera bukezi kumakya nyingira ebyalo district jengena musijja kujogera for security purposes naye enkya era ngenda kubeera mu kyalo mwebale nnyo mwebalire ddala mwena babadde ku the update 9 page sawa mukama Katonda bakuume Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaali.